obugambo bwe bukuba omwana ono. Actually wabaawo n'engoye. Ulira weba wengoye mzinzi nasobola obikola kakube kusimula nju. Kaje emirimu gye mbadde nagyo sofa. Tewali mulimu mulala gona wadde okwala obuliri atumumu okwala obuliri atugende mu kisenge njala obuliri kinoonya we bayingirira mu kisenge zimulo film production ne bakuleetedde naye nga lunaku lwa mukaaga n'olw'essande tuba ne kina Uganda wano baba TV nga bulijjo najagamba mulongo babire Rehema yena nyini sinema okuntiko waziranga mulongo babire Rehema yakafulumya producer tosuwa mayanja mumujukire mu businema ng'ekigango Braniki Benz bonna bali muno Prince Owen bakayisede secret tigoyogerako omugezi omutege oyogerapo ni sina mutege Kazumi. kikazi kya Jime naawe mami wawa no nange muzibu kinaye mutawana kyatoguliwo oli mugezigezi ate toyina kintu kikulema mbadde bulira bakogerako oli mugezigezi tolina kikulema njagala tukisalira amagezi kinsinye kikazi bulira kintamye ekikazi kyetoolodde wano kizijagaddewo kyonna kifuuse ekizibu ate nga sikyagalawo kyenyeza takyagalawo kye yasangawo naye buli wekitunuulira mbanga alaba firimu ya hola buli lwakiraba aba alaba firimu ya hola alabanga kinkulye kati mami kyolina okumanya kyona omanya kiriwo ekiti tegera ekintu kino mu nsi ng'agyamuliremu nti tosobola kufuna muntu agenda kuyisanga gwe bw'oyagala lwansonga nti okuziddwa mu mbeera ndala n'omuntu mu bulamu bwesi kizibu kusingana muntu nakuyisanga bw'osuubira kuba oba wakulira walala yakulira walala olina manya muntu mu mbeera byotasobola kumugumiikiriza n'obeera kulu kalate onyiiza bunyiiza naawe nkuyise nkwesiganga nkuyise nkwesiga onyamba toli mu byasimanyi kiki sonyiwa gw'omanya embeera gye sobola osonyiwa ekyo ekikazi manya obulumi bwempitamu bw'ali mu bulumi buli wekitunuulira bwenkiraba bwenti ndaba vampire era ayina ebyana ebyo alina ebyana ebyo ebiwala ebyo buli awo bulinga amagi gankwale tebukuze tebufumbirwa obulamu bw'ensi wali kana akapi akalinga obulamu bw'ensi kana akeeru ate nga ovuma mukyala wange ono kakwanako linda kate genda eyo nsaba okakkane nsaba era dda muwulirize mpuliriza kati bw'abanga polini mami bw'abanga alina kye yakola nsaba omusonyiwe bw'abanga alina kye yakola njagala omusonyiwe kubanga omanyi lwaki kugamba nti n'omusonyiwe abadde anoonya omanya sisobola musonyiwa bweguba muli mukukulema enjafuna omulala kugamba nti musome nti lwansonga bwe munaateekawo akavuyo wano ewaka dadi Jima agenda balekawo amaka gasuulewo ate nga sikyoya ono amugambye oteekawo yabireeta kati Jima yaleeta ebyo ekikazi ekyo namugamba akigobe kutandikatandikidde eno bino byonna ebingi ebikozi byerwaziza naye bannaye mami muwala janali nali mukoza bitu naye weyemulugunya Pentagon yali DOP Sheila kola kino Sheila kola kiri Shali yanannyo nga yakola ku makeup era yo nogola bayoza ebintu bamugambye okoza ebintu omulwadde omukozi waabwe mulwadde naye yemulugunya abali awo essimu neevuga atani akubira agantu gandipubye ate n'essimu naye entabukidde kati kyava yitawa gyakwata essimu alaba ani akubye yagikwata elo kumbe yali akubye yakyali kibuubu Benzi amukubidde n'amugamba nti ali bulungi nti oke mwana gwe oti lwaki tuli oke mutawana ki amukubidde essimu Benzi omukozi we waka yalwadde bw'omukozi wano yalwadde kati ebintu yabirimu ndi mukubyoza eri kati naawe omukozi kati awomanyi ndowooza kanzije obuzimbe nga nkuyamba lwaki obeera nga obonaabona nga ate ndi eno ono yamutegeeza tofaayo naatera n'okubimala oba osanga si bingi ate nze sozanga ku bintu naye leka ate kuggwe mba nina okubikwatamu nedda nganye Benz alright you can come ayagala okuyamba yeyeegayirira n'osinga gwe bayamba alright yamugamba nti kajje kono nti kale abaana bano batandika ba Luganda naye wetwogerera mukama yasinga okumanya kati ono agenda maaso n'okubanga akola byakola jukira ewaabwe si wala newaba Benzi tuba tuli awo ng'omukulu atuuse eyatandika nga kabulaza
kati nga kibuubu anti bintuddemu bintu bimu ebintu bikutula mu wiki tuyinza keke bwe mba ntuuse nga nzize bwe nti ngamba nga ntuuse mba ntandikirawo bagamba erwana ebuko ekuuka ejjembe leka gwe omanyi kati gwe buli kimu kyange alina okukaatiriza ennyo enzi n'obugambo obwobu obwo obugambo bwe bukuba omwana ono wabaawo n'engoye ulira webaawo engoye byonna nsobola obikola kakube kusiimula nju kaja emirimu gye mbadde nagyo sofa tewali mulimu mulala gwona wadde okwala obuliri atumu okwala obuliri atugende mu kisenge njala obuliri kinoonya we bayingirira mu kisenge buli kimu kireke nze wendi abirekawo kati tubyanikawa abijja kale awo bireke oli ku Baba TV nga bwe tugerabira ekitudda ebugeme mu kisaawe kotankoota enaku z'omwezi nga 6 ogw'omusanvu kuyingira mutwalo VIP 5 bayibi tugenda bagenda baayo bangi ffenna abakozi ba Baba Radio ne TV tujja baayo mujje tukyakalire wamu ate nga tujja nofuna omuwanguzi ow'ekigwo twandibadde kitegeera kintu kino ekyomukwano kye tulimu tukivaako ne tukyesu mukazi agamba ndayo nga we twali nga tuli ba Luganda bandize mu by'Oluganda bino ebyalaavu babigire leka ate nawe kukuwe mulabo oti ono fesi nekola kyanaggwe kikyate ne lwaki tosima mukwano gwe nkuwa mazima nkulaza omutima gwe nange okuwadde engwanja dda ate kati mwate simanyi tuddeyo eri mu by'Oluganda benzi nsiima kale ky'omukwano ogundaga naye golaba kikola aleka nawe kamoni fe tetulinaako kakwate bali ba mukwano bukwano si banankani omukwano gwabali fe tuli banankani wembeera nga kinjogedde alema nga kinjogedde kikunyiiziza nsonyiwa ade ne wano mateekawo olumu tuve wano Dolini wange tudde wa Dolini nzekka bwenti ali ne musumba kikwawa nga Dolini okimanyi nti wantuuka ku mwoyo wano sebo n'abakadde balina omwoyo wantuuka ku mwoyo mbeera wano Dolini ate olaba ebintu ebimu mbikola mbwe ebintu ebimu abikola ne bita n'ayitamu linnya yinza okweka kati luli nali mu kanisa ngamba gamubikule malaki nga njala gamubikule malaki mubikule Dolini mwene empise noga babikule Dolini mu kanisa nga tongambye bakulu baweerezaayo kasuka buyise na bwe wagenda mu kyalo tongambye bakulu baweereza sukaali nogenda olwako kyo boni baddu akasente nalina wano n'obagulira nasaagala ye Dolini kakati sokoteeka wana nina ekyama kyenjagala okugamba mbw'alina ekyama Dolini firi bagiyita sekureti naye ejjudde ebyama nale tubadde oba biringa ebya MC Kati bye yalina ku principal sikuwulyanga linnya lyange tolingamba n'erinnya bali mu muhabati tamugamba nga linnya Katonda wattu ava empitirivu wandagalavu mwana gwe nonneerabiza bannange bwe mba naawe nzijukira mu muhabati sijjukira kugamba linnya lwaki ngendanga kuyita jjo ye Yozefu kikwawa onayera muyita jjo jjo nga muyita je kinava nkwagala ennyo kyomulaba kati nakwagala nnyo oli muyiiya yogera nosanga omukazi nakuyita Jose nakuyita Joseph yo naabamu agambanoga Yosefu gwe Yozefu ina nagira omumwa bwati nagufufunyaza naye kompita jjo yakuyita jjo jo kanya ka Kingereza najja nywemu love wangi mbadde nina kyama kyengambye okugamba tonaaba kunziramu ngati ate kyama yogera sisobola kunyiga sisobola nyiga kyama kyoyinza okujjako bw'ŋŋamba nti olinayo omusajja omulala njako ekyo kyo kinyiiza bw'aba alinayo omusajja sirinayo musajja oli lubuto njako oli lubuto nkusaza oli lubuto nedda siri lubuto gala gwe saagala ongatteko yeze saagalako ngattako musumba kikwawa kulimbe erinnya lyange nakulimba erinnya gwani kati ate gwani bwe bawanimba erinnya Zaira
yenze Zaira. Kanyintu yange nakanyi. Zaira akanyanga kalungi Zaira. Yunga wali okano nimba. Nyako. Kati olwaki weetuuma ekinnya ekibi. Lwaki weetuuma ekinnya ekibi ng'olina eddungi Zaira? Yes, Dad. Ante nalya sisita wange. Ati. Doreen, erinnya lya Doreen. Doreen, sister wange. Doreen sisita wo. Doreen. Mugamba. Doreen kyoyo. Naati. Juka tulina Doreen omulala gwe tumanyi. Muchwa. Agamba nga balina kazini we amuwadde essimu simanyi biki. Amuwadde ssente 2. Tabanga Doreen gwe nsuubira. Wamma. Mufaanagana ne Doreen wattu. Faanana. Doreen yennyini bw'omulaba n'osayizi. Doreen mumanyi. Mpozi mba neeropa. Anedda simumanyi bakira nteebereza nti wandibanga ofaanana sisitawo. Yenze mukulu. Nze mukulu. Doreen. Gwe mukulu. Musomba kikwawa nga yeeraliikiridde we bamugambye Doreen. Tulina Doreen balungi nsiiti. Love. Kikinga weeraliikiridde ankuga. Nkugambye yenze mukulu. Nze mukulu. Gwa mukulu. Doreen. Oli Doreen ye mulala ye muto Doreen. Kati awo manyi bankubidde manya bagenda kunkubira manya banaatero bankubidde kaka kanzije njo kukukubira kampe ku mulimu ngenda kukukubira essimu tojijjako beera tongoberera sigala awo kenzije beera awo bwe bamugambye ku Doreen apalapanyinza ate bankubidde bagenda kunkubira ate emirimu tamumanyi kati bwaba tamumanyi lwaki ate apakuse musumba ono kikwawa ngate jo waffe bamuyise ejjo bamutumye ejjo tuvaayo tudde eno Paulina Sharon ali waka ng'ayita bawalabe sooka ojje gamba banno mujje yita lumu ne bannaabo bajje Shalom Sheira Yes, please. jangu neshatula mami atuyita olwokusatu yesatula baana ba Mulodi Yes, mommy. musoke mufune ekyokunywa mufune ku kyokunywa mami ono we mutatu letereko ono omuto yaba aleeta ffe bakulu boogwo omuto leeta obukulu akaana kange muli kakozza banna ye ffe bakulu si ffe twamugamba aliweeyo gye baatujja kati ng'aleeta kano akatono ke kako kati maama ng'ajja kubayitiramu olusuku n'agenza okulaba olusuku nga luuzisse oluzika kusalira bitooke byetaaga kusalira era yesu tugenda kukola tutya kati ensonga lwaki maama tugenda kulima twali tuyimirira nedda bwe twali tuyimiridde wali nalaba abaana oli wali bana bali batunda kasooli awo lwaki tetulabye baana abo bayita mugende ku kkubo waakiri munoonye mubaliimiseriimise tubajje boba osanga bayinza okwagala akasente tubawa akasente balime mu lusuku ana nti bwana buto nnyo si bwana buto bantu bakulu lwakuba kalenze kunze baba baana okabalomu kwekuleno Batambula buli lunaku. looza batambula buli lunaku tunaabajjawo nayimirira awo ku kkubo natwali ku kkubo awo ne mbalaba oba buli lunaku babeerako kisooka mwe temukyasobola maama kukwata nkumbi mbu abaana be tebasobola kukwata nkumbi ngene ate ekyokubiri balina enjala zijja gguba tambula okuva kati bagende balabe bali abaana abatunda kasooli bajje balime anti ensonga lwaki mbagambye mutambule mugende mutambuleko mu banoonyi okay Mami. Ekyabakozi. kati Sheira nga leeta idea Abafuna. atugenda kufuna abakozi maze badde ŋŋamba we have our phone tulina amasimu tugeteeke ku tikitoko twetaaga abakozi mu bwangu nedda naawe yensonga ntono ate ogiteeke ku tikitoko lwaki tujja ku muntu lwaki obana ab'oku kyalo bano tubajjako akasete nga bandikeetaaza toyita aba tikitoko b'otamanyi gye bali abakozi tugenda bafuna nze manyi tugenda bafuna tugenda okubayisamu eggaali Mami, don't worry. tofaayo bino bitukwase tobitukwasiza katunoonye abakozi olunaku lwaleero terunnaza mbadde njagala abakozi abo tubafuna ate tulwaleero nga terunnaba abakozi tugenda kubafuna nze nkugambye oba yeesize eki kunoonya abakozi ku kyalo bagenda okutiguka mujje tunoonye abakozi kati nga badde no tabamiruka
nina pulani Tuleta manda. tuyite Mandera lindako Mandera owange obwana buno bwapatana bwanyinaawe bwonna buli muyafunako owuwe owange gwe yagala akwate mu ttaka nze owange amanyi balaserera kutula mu motoka gwogamba gyalime mwe temutegedde kyembagamba kano kyekapulaninga so woyika n'owange Benzi ne Benzi wange Benzi w'ekibuubu ayagala kati kyebibo kyebakola sente bwe banga olumi lubadde lwa mitwalo 10 bo bayita abalenzi babagambe je mutuyambeko abalenzi bajja kulimira bwerere bano sente bazisabe wa maama baziryemu mama okimanyi kale n'owange era mu mbalagava tunulanga ekyokulya naye era tulina okubanga kana akasente tukakola alese pulani taka kiraga naye anyway boyfriend bemugamba ko banakiriza boba boyfriend mwabagambe ko muloza banakkiriza nti batwagala ajja kukkiriza tujja bagamba febe bagambye okulima bo batuwolekere bajja kukwata enkumbi mu kifo kyaffe nga ffe bo balimamu olwa pulani engirambi ekussa migugu tugende tubagambe kati oluvannyuma tudde eno uno Benzi ekibuubu For real, I do enjoy this. Naye oba abazadde ke balimanya abaana bano nti abaana bano Actually, ningamba singa this moment from ono yerabira n'emirimu gya kitaawe egya kampani ne mami tebaliwo nga buli kaseera tuba bwe tutinga tubafika kati abazadde tebaliwo sema omukulu kumpi ali eno ali mu lujja lwa tate yandibadde sezalimba we mbula n'akasimulola akazipu waneeno wetuli simu nejja ka message ku WhatsApp kuliko sweetheart lindako. What is that message? Cheyo message cheyo ate ebadde ki? What do you mean? You don't see it? Tolaba message eno ku WhatsApp yo. It's wrong. Kati mutaona ki message ku WhatsApp yo? I've done for you. Buli kimu kyekukoledde kakazi gwe. Mukwano muhabbat. Oyinza otya kubanga mu maaso gange omenya feeling nze. Calm down. Nkozi tosobola kukakana. Ngazikakana ki? You have someone. Goita sweetie. Olina goita sweet za wano. Ngaze ndi wano maaso go. No sweet za. Wale mukazi goli mu yayo. Oli mwenzi wenna. Tayogedde bingi. Calm down. Bonange kakana. Tonabana kumanya ani gwe mbadde njogwani gwe ampereza message. Ngate mmanya ki? Ono message. You know what? Omanyi ki? Ndakwata ekisimu kyo kino njase yase. Bwebanga abasajja kye bayitako okubanga oba basweetiza mu maaso gende tesimu njase. Va ku simu yange kasiya. Pakayita njaka kuba oluyikano. Va ku simu yange. Oyagala kukwata simu yange. Tata wange gye yakera ku makya n'angulira. Ojase. Wano wange. Si wammwe. Now leave. Bagobye. Wano oyagala okunpeera amateeka waffe. Kati nviira. Esimu kitange gye yangulira ojasobola okubamba obuba. Yelindako. Olwose message gyogambiriko sweet. Ki erese? Wuliriza. Oyo musajja oyo. Omanyi bano abawala maama amuteekako sweet. Mukwano gwe n'amuteekako simanyi biki. Kunjagala nga tonni. Oyinza otakunjagala nga tonnesiba. Kati aswadde ategedde nti abadde ayombera bwereere. Baby. Nviira. Oh baby, come on. Baby. Leave. Nviira. Nkugambye nviira. Touch on me. Tonkwata nako amagalo. Leave right now. Buyagala kwasa simu. Ngoyasa yani. Kati nze nawe nze ndabye bulabi sweet mbadde ndowooza. Ate kati sitegedde. Oluvannyuma Benzi giwunye. Naye nga baagala sinema z'ebina Uganda kugamba nti nkubira ku 07592994 07 Kaba ka VJ Stifula da movie digester ku 07592994 tusisinkane mukaddako.